Batusibidde munda nga tetutegedde. Omuliro ne gubwatuka wansi w'oluggi bwe guti ne gukwata. Nengezaako okugulawo oluggi nga mabega naye bagaddeyo eri. Nengezaako okukuba ebisenge ebikonde wapi obwenga ndi mu kuki? Kujja. Then ne mbuuka mu bbanga ne nkwata ekibawo ne nkigyayo ne tuyitamu tufuluma. Omwana wange ntuuseeko butuusi n'angamba maama firije w'okolera ekifo kyonna kyayidde. Mbadde nebase nakwebakanzije mu tulo n'angamba maama w'okolera ebintu byonna byayidde. Ayambyeko nti singa fire brigade yaze mangu ebizimbe bino byonna byonna byandibadde biggwawo. Naye kyayambye ndi ku luno poliisi yayanguye n'etaasaako kyetaasa. Naye abatuuze bakoze omulimu munene nnyo mu kitundu kino okulaba nga amayumba gano gonna tegaggwawo. Baalwanye nnyo okulaba nga bazikiza omuliro ogwo nabo beerwanyeeko. Abantu bafiiriddwe maali yaabwe mpitirivu. Abali wano n'ennyumba ezeetoolodde, wali waliwo chaaki nayo eyokeddwa. Kyennyamiza kubanga ng'amawulire bwe tugafunye nti abaakoze kino muyinza okuba nga mwabaddemu engeri ya fitina nga bwe bagambye nti bano baabadde munda mu kiyumba oli n'abasibiramu ate mu ddakiika ntono omuliro ne gutandika. So kirabika kyabadde kigenderere. Tunategeera kyaguviiriddeko kuba nti nno gugukwata. Era nga gwakutte ekibanda store yabadde membaawo ne gukwata paati ya church emu era nga waliwo n'ekifaawo abantu abasinga batera okunywera. So okunoonyeza kw'okutandise ne tetunamanya kyaviddeko omuliro guno.